Ekitongole ky'eddagala ekya National Drug Authority nga bayambibwako polisi bakoze ebikwekweto mu disitulikiti ebala ne disitulikiti ezitetoolodde ng'obulwale obuwerako obufuziddwa ne busenga mu ttundu eddagala lya gavumenti lirina okuba ery'obwereere ate ng'obulwale butundu eryayitako. Yes, it expired, but the way you did it far from here. Abatunda eddagala lya gavumenti bategeezezza nti waliwo abali baguza nga nabo okujjayo ensimbi ze balina kutunda litunde. Bakaguletera? Ng'okola ki obuguze? Baani abakuletera? Kishaka Nursing School. Student nurse, Kishaka Nursing School, Oinirwarro. Niryo? Nibamwito? Abasangiddwa ng'obupapulaga eddagala oligiwerako baabujjako dda ku mikibe nga balitundirawo. Obulwaliro obumu busangiddwa nga tebulina layisinsi ikkiriza bannannyini okujjanjaba abantu nga bwe babuziddwa bategeeza nga tomanyi ngeri ey'okuzifunamu. Abalala bwedda beefulukuta mu bintu tebazinoonya kyokka nga tebazizuula. Waliwo omusawo agezezzaako okwegaana akalwaliro ke nga bwabuziddwa ebbaluwa eziraga nti yasoma obusawo bategeeza nga bwesumi by'amasannyalaze nga yaggulawo akalwaliro asobole okuyiya ku ssente. Electrical technician, maybe some of us. That thing looks like a stamp. Not ready. The red one. Bonji ku bulwaliro busangiddwa nga bukyafu ebitagambika mbali nakasangiddwa omulwadde nga ku mukono gwe kuliko ekicupa nga bamusizzaako selotepo. Akuliddemu ekikwekweto kino nasalawo bwategeeza nga bakoze ekikwekweto kino basobole okuyamba amata bajjanjibwa mu bifo ebikyamu. Tukutte eddagala, tuli mu operation, tunoonya abalina eddagala lya gavumenti, abatali batendeke okukola mu busawo, abeeteeka mu busawo nga tebakkirizibwa, abalina eddagala eriyiseeko. Eddagala lino balina difunu ya ku bwereere mu malwaliro ga gavumenti. Abantu batuukayo ebiseera bagamba gavumenti tewa bantu ddagala, kyokka bano balibbayo ate ne bali baguza. So tumulese ku poliisi eyongere okunoonyereza erabe wa gy'alijja. Ronald Kakoza yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV1.